Omwoleso gwa CBS Pewosa nsindikanja kogutandisa olwaleero mu lulu lwa Ssaabasajja Kabaka olw'Emmengo gutandikidde mu ggiya ng'emidaala wamu n'amakampuni ag'enjawulo bwe gatandise okwolesa ebintu byago bye gakola mu mwoleso guno. Agamu ku makampuni agolesa mu lubiri Emmengo kwe kuli Antake Group of Companies ekola engano ya Kaso Home Baking Flour, emigaati egiri ku mutindo n'ebiriisa eby'enjawulo, keeki, amandaazi wamu n'ebintu ebirala. Engano tekutuka kutuka. Bajitendereza ba chapati rowe dabaje wanino batukabanne mutukuzeyo muje nayo tujisubuza weri ya Kaswa Coast brand kwa yagalokola biscuit agalokola migati agalokola chapati byonna abawaka abamakolero mu chame buchano ndala gwanta kampuni etunde ebyennyanja eyaya lerungene banna Pewosa tebegomba kugenda ku beach kulya ebyennyanja olwabu jombize bwe polisezanga baba wagira wamu ne kampuni ya Green World International ya Habo wamu na makampuni ya malala manji nebiye yune kutavula ekikole kikimu sachino tekijimu sachino kirimu ekirungo buli kirungo chonna chonna olwabu li nutrient ebirime byebyetaaga okusobola okukula obungi byonna baabigattagatta ne babiteeka mu kijimusa kino. Bajja okulambula Omwoleso okubookinga kyangu nnyo kubanga ekyennyanja ekibisi tukiyina wano naffe osobola okubookinga ate naffe kitwangulira okubookinga mu maduuka agafe ag'enjawulo. So ne bbeeyi ya layisi okubeera nga toze Omwoleso. So mwenna tubasuubira tubiri wano tubaleza okubanga ate tubaweereza. Abantu ab'enjawulo aboolesa mu makampuni gano bategeeza ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka bwe batandise dda okujjumbira okugula ebintu byabwe okusinga ku myoleso egizze gibaawo mu lubiri. Tuleta purify ensuwa ensenge gy'amazzi. Ennaku zino tulina engombe egamba bubu ba Uganda beauty Uganda. So tubaleetedde ensuwa ensenge gy'amazzi. Tewetaaga kuddamu kubonabonana fumba amasannyalaze yaka amanda. Gwe weekolera amazzi ewakewo, gwe weekolera amazzi mu ssomero lyo, gwe weekolera amazzi mu ofiisi yo. Bano wano we bakoolidde abantu ba Ssaabasajja Kabaka okweyongera okweyiwa mu lubiri Emmengo okulaba nga beeyongera okulambula ebyo bye bakolamu n'okubibagulako. Muddala ngo kasito oyingira wali eri ku main entrance mwotebedde amaaso gye gakoma ojja kuba otulaba ojja kuba olaba omudaala gwaffe b'emmotoka yaffe Yantake Bakery and Company Limited. N'aboolesa abaala okuva mu kibanja kya Pewosa Village bajjumidde okwolesa ebintu eby'enjawulo omuli ebiyiiye ebiruka ebitunge wamu n'ebirala bingi. Abalimi n'abalunzi wamu n'abakola ebyuma bikalimagezi nabo bajjumidde okwolesa ebintu byabwe mu mwoleso guno gwa CBS Pewosa nsindikanja Ken. Abalimi bano abamu tebamanyi beetaaga okusoma. Abalimi bano bwe bajja okusoma sebisinga baagala okulya basaba entambula. Tusaba gavumenti etuyambe nti bwe tuba tukoze okusomesa kwaffe okwo batukoze okusomesa etuyambengayoko ku ntambula oba n'okuliisa abantu abo ababazze abalimi. Omwoleso guno gwakugulibwawo mu butongole olunaku lw'enkya Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Karuna Kibuule, Shafiq Alfad, Dot TV, Amasukulum.